liking, sharing, commenting on every video I post here at SBM. Yes, SBM is a social media platform handling SB Construction Company, your number one construction company in Uganda, registered company, a licensed company. Company ya vayo na darange, tambia kumusinji. Okubanti, bila nobu erufu, mumilimoja yo, wechidja kubantu vankuba cheyo. Vankuba cheyo, eno company, tujirikomending ya nyo kumwe. Abatali mu Uganda kuwa yemu ya vayo netambula ne social media obetambula ku mutimbagano okulaba nti okola ekintu kyonna ky'obukoze nga toli Uganda wekijja mu nsonga z'okuzimba ekibanga kisobola okuba nga okituusa wekirina okutuuka. So tubaagala nnyo mikwano gyaffe baganda baffe bakiranti baffe abapya n'abakadde ku platform yaffe eno tubaaniriza. Ah yes, kansoke mpiseewo ensonga eno nga bulijjo. Tune program mpya gye twagala okubaleetera oba gye tugenda okuleeta soon mu biseera ebiddakaawo ya just to charge teekateeka ya naye leero ngenda gyogerako for a reason gwe wenna ali eyo naawe obeere ng'okirowoozaako before nga tetunnagireeta. Osanga by the time we tunnagireetera ojja kuba oyina ekyokwogera oba ekyokubuuza oba ekyokugamba nti kino kiyinza okukola oba gwe okwagala ogijoyininga. Programu eno tujitumye land saving scheme. Land saving scheme oba okutereka sente mu mpola mpola oba mu bitundutundu n'ekigendererwa ekyokukola ki ekyokugula ploti oba ekyokwefunira ploti oba ekyokwewangulira ploti mu kaseera akaba kaweerebbwa. Oba ewalala oyinza ogituuma fuuka land road ku kibanja mpola. Yeeyo enkola eyo eze oba gye tugenda okubaleetera. Naye tukyagiri mu nteeka nti enaakola etya, egenda kutambula etya, ojoyininga otya, biki ebigirimu, sente zo zinabeera seefu, bani bagenda ziteleka, ebyo byonna tubirimu bikolako. So enkola eno efaananako ngeri y'okuzima mu kibanja mpola. Era enkola zino mmwe abatufollowinga ku mukutu gwaffe guno ziba opinioni zammwe kuba kusaba kwammwe. Wano ku platformu yaffe eno olw'okuba nti abantu abaliko muyina ebirowoozo bye bimu ogenkola ebibuuzo byammwe bye mubuuza opinioni zammwe buli kimu ng'olaba kifaanagana ebizibu bye bimu n'eriba ttaka twagala eryo erya bbeeyi entono nnyo wulira 40 njagala nze miliyoni 7, 8, 9. So wekijja ku nsonga ngeeza takobeza ogula ettaka nti waliyo ettaka nga ddeo balitundira mu acres nga tebatunda bitundu nti oba ploti emu oba 5 ku 10 nga olina ddigwira mu acres. So far osembladi ekyo wetukitegeera netugamba engeri etulina community engeri etulina family ey'abantu abaagala ettaka oba abali mu eyo kategori nti baagala kuzimba lwaki abantu bano tebeekolamu omulimu nibasobola okuba nga basobola okugula ettaka lino ewamu then ni babanga basobola okuba buli omu apartitioni nga nafunamu 5 ku 10, 5 ku 10. Okay, so awo assembled construction egenda okuviirayo ogamba nti ffe ogaffe gwa kumanejinga gwa kuteekawo account gwa kufollowing up ani asasudde ani atasasudde. Okay, ogaffe gwa kunoonya ttaka eryo ogaffe gwa kufuna basurveya balikube nga sente ziweze obanga digulibwa. So or at the end of the day, we are going to call it a funa party. Obanga we are ina proti. Nenga chemino kwenye program wezi tizina bantu bezi fevali yenga, nebezi tevevali yenga. Oba zina bantu bezi kuatako, nebete zina kuatako. Nga, they are not concerned about this program. Nti, for example, abantu abayina omuntu nga gwe oyina ba sister wo, oyina brother, oyina mama, oyina tata wo ng'ebintu bino asobola okukolera ino asobola okunoonyeza poti asobola okuzimbira asobola okukolera buli kimu nga biri makubo matuufu oyo nkuwagira ogende ne tata wo ne mama wo ne kojja wo ne brother wo. Okay, oba oyo omuntu ng'oyina omuntu asobola okukola ekintu ekiri quality okufunda ekintu nga kiri professional era nayo nkuwagira ogende n'oyo naye ffe Sembari Construction was in a program to food the Okravantes, the Quatagana, no Monto, Wawansi, no Montoyo, Ataina, being to be the Wagurata Sobora Kufuna services. Gaula of a company engages to Alabant to a well, and Tranus or Kerak example. It is the value, into what we know that so to a level, it is fine. No woman into Gubaku Ba, Baku Yaya, Banavaru Fede,
ngowulira toli mumativu oba tosobola kukkiriza kuwa obukadde obutaano obuwe muntu agenda akunoonyeza kati genda mu kampani kuba yeebeera safe more than omuntu obuntu kati ze zino program oba tolina bantu basobola kukunoonyeza poti tolina bantu basobola kukuzimbira tolina bantu basobola kukola kintu kiri professional oba kintu kirungi nkuwagira okukozesa kampani oba nkugamba kozesa kampani nga Sembrad Construction oba nenda yonna gy'oba owulidde oyagadde kyenyinza okugamba so tove eri omuntu n'otekawo negative a vibe oba n'otekawo negative opinion ku nsonga oba ku program weziti kuba gwenza okuba oli bulungi oyinza okuba oyina maama oyinza okuba oyina muganda wo ng'ebintu byabikutambuliza bulungi naye oyo basista baffe baganda baffe nga tebayina tamanyi na kyazaako tamanyi na sente kyayinza zikolamu tamanyi oba baamubadda kati ng'ali mu fiya buli wamu alabanga gwe bagenda okubba so ye muntu oyo gwempagira akozesa kampani nga zino eziba zizza kasozi noonyerezaako n'otegeera nti oba n'olabanga eri genuine oba ojja kusobola okumalako so enteekateeka eno tugiwagire gwajagadde osobola okujja mu inbox n'ogyebuuzaako kuba tukyali mu nteekateeka nayo. Waliwo eyabuuzizza ekibuuzo ne yalese akayumba ako asifa bakazimbye naye waliwo yalese ekibuuzo eyabadde yeebuuza nti akayumba ako katudde futi mmeka ku mmeka oba poloti eyo eri futi mmeka ku mmeka. Poloti eyo okusinziira nga akayumba ako ekali katambulira wakati wa futi ko nga ko kali ku futi asatu nga mu mukaaga kwa sato ku 15. Okay, that means mu buwanvu kali mu futi asatu mu mukaaga mu wano mu bufunda obajwanise wudi si kali mu futi 15 kyeteza kayina rumu zisatu ezo buyumba bwa buli common nnyo kuno bubateredeko obuwera just nga size zikyukamu so kati kano kitegeeza rumu zisatu makati diro ebisadde bisenge kisenge kimu kirina kuliko akayigo nga mulaba akadinisa ako ate kuliko store ku kiri ekisenge rumu endala eringa eriko store so ekintu ekyo mba mukitegeera so n'olw'ensonga eyo ye sayizi yaako ojja kwesanga omulala nga sayizi eyo zeeyongeddemu okay sayizi eyo zeeyongeramu olaba nga kagejja era bwe obulimba bwemulala nakabataakako wano kwezi kuno vidiyo ziringa 5 ezakayumba we kati oba fomati webati oba pulaani efaananako bweti okay so kati w'obalabala space ebeebulayo oba eringa ekyandiisa ekikomera ojja kwekanga ewamu katudde ku futi wali 36 mu buwanvu then mulifini kabanga kali mu futi nga 32 so ye widith eyo so kyoba oyina okumanya ku nsonga eyo nti poti eba eyimiridde mwezo sayizi gwabadde abuuza ekibuuzo so countability yaako gwe yandibuuza nti okatuusangawo wekali just obanga ko nga tekuliko kakomera sente zibeera mmeka eyo countability sigenda kugiddamu kweba kwebuli buno era linki ngenda zibateerawo wano okebeera ogeraageranye ojja kuba osobola okuba naye otegeera wogwa oba wootandikira kuba nazikola dda zino quotation naziteekako dda kweziri kuno za mirundi nga 4-5 just price y'ebintu yekyukamu oba n'ekifo kyo kapoti ako ekali nti tewasiropinga that's why material oba matubafa tuba tugenda kukozesa si mangi okay so naye ekirala kyenyinza okwogerako ku poloti ezifaanana bweziti oli ayinza okubeera n'agamba ii omuntu ozimba otya mweyo poloti efaanana bwete oba bakutomeza zenyinza okuddamu bwenti oba advice zenyinza okuwa poloti zino nabagamba gyekoma okubeera ewala okay nti poloti eri wala eri out of town eri mu kyalo oli eyo ogenda weeyongerayo walako eyo gyekoma okubeera nga ngazi ate n'okubeera nga ya layisi okay tujja kwetaga poloti 10 ku 10 oba 5 ku 10 ng'eri mu miliyoni 6 miliyoni 7 naye ng'eriko wala ne poloti gyekoma okubeera okumpi ne tawuni oba mu katawuni abantu bonna nga aliwo akatawuni abani eriya oba ewatu nga wakulaakulanye ebiseera ebisinga ebeera ntono ate nga ne sente nnyingi okay kyoba olina okumanya ekyo nti ojja kukozesa omuntu agule kapoti ku kibuga nga katono
atenga kakuze sente nyingi ogambe lwaki tagenze wachi yefute kama chivuga nenga wera bidenti abali danyo mulimo abantu ekibaguza bupoto obuwo butone bisere bisinga kisinzira location mwekali okay dikabera katono nenga wekali walunji ngatikali walanyo ne chivuga lwe songeyo ebintu ebyo mu byegendereze lwaki omuntu agula ka plot aka kafana batera na akazimba mu nyumba efana na bwetu ensonga endala ebeera bbeeyi ebbeeyi yaka ebeera tetiisa according ku kifo ekyo eza sente zijye nyingi taziina twaka na opportunities ze omukisaguze wekanga jakagula kyalina okutegeera ku nsonga eyo.